Oba ye Shifa oba y'ani, oli mukazi mukulu. Surprise z'okola gula jeans za 5,000 etaano ogende mu bantu okukola surprise ng'oyambadde jjiini ogumidde. Lunaku lumu obwo obugulugulu bw'oteeka wabweru bagenda okuwewenyula kibooko abantu bakoowu Hope Shifa yambala ogumire vva mu miniskirt buteeteeyi obwo obumpi obumpi ogenda okukubwa emiggo mu obwo obugulugulu bw'oteeka wabweru mu muntu agingire era message eno agifune. Jeans za 4,500, 5,000, gula jeans and t-shirts ogende mu bantu ng'oyambadde ogumidde bajja kusuula ekigwo oli mu kamera owemuke okuze. Banaye muntu agingire ku Shifa. Shifa ono omuwala yabadde ategeeza nti figure yo enyumira mpale na bulawuzi oba enyumira mpale na bitishaati, kuba wagejja n'openduka wansi obugulu waafa bwekutte bwe bati, kuba olina enkobogo tonyumira buteeteeyi. Yabadde ategeeza yambala empale oteekeko ne kibulawuzi ekinene n'ogenda okole surprise z'okola okusinga okujja ng'oyambaddewo otyo. Ate ojja kugenda okwo ku bantu abamu nga bakoowu tebaagala batunuzaamu kamera. Kati nga nze nkuwutulirawo empiizo nodda ebbali, Ogenze oyambaddewo otyo obugulu wansi bwe bwafa, figure yo tekyanyumira ezo engoye. Ezo engoye olina zirekera ffe, gwe funa engoye ezikunyumira oba okitegeera. Kati omwana yakugambyeko oze mu comment omuvumya ebigambo 85. Gwe omuntu akola ku TV, gwe wenna oba celeb omulamba obadde omugambo gambi ntegedde mukwano ebale kumbuulirira kuba munamwe mukola ensobi. Naye ondeze nti obwongo bwo mazzi meerere, ondaze nti obwongo bwo bwa munguuba nnyo. Kale kifo oswaziza ab'omunyendo nkumanyi tonze. Banaye mpulira obusungu. Akasawo ka seminti ka 50,000, sabbuuni yalema okukka, sukaali yalema okukka, buli kintu kiri waggulu. Ennyumba eyali 30,000 kati ya 40,000, nanti landlord bamuggyako omusolo. Naye ate omukozi omusaala tegweyongera. Omukozi ababadde afuna 50,000, ennyumba bagyongeza ya 40,000, amafuta gali waggulu, transport tamumala n'emitwalo kukakana nga yeetunze oba bbye oba zeeno mu Buwalabu. Ate nga mukazi wattu yasoma, yali badde ali Uganda mu nsi yaffe. Bonna bonna abaana mubasindika mu Buwalabu, bafiira mu Buwalabu, abaasoma n'abataasoma ffenna tuli eno olw'ensi yaffe mugifudde akatogo. E buli kintu kiri waggulu, kyokka kisinga okwewuunyisa emisaala gy'abakozi tegyeyongera. Mututema ssente naye Mulago tewali ddagala. Notunulira kino kikusaasira mbu NRM singa tabaddewo NRM kusaasira. Oli nfuuzi banga okimanyi nti oli nfuuzi mu maaso ga Museveni. Kebubeddi kwebubeddi toliweeramu. Amanyi entegeera yange enjawufu ku y'abalala, simanyi lwaki nange neemanyi. Kati mukwano yategese kino ekivvulo, kale yabadde karaoke tukitwale, naye tebyanyumyemu wadde n'aka ayagala yalinnya ku stage, amataala tewali, stage tetegerekeka. Newankubadde yabadde embeera ya kinaku yakweyiye, naye tebyanyumyemu n'akamu. Kati bannange ba big TikTok abali mu Uganda, mukopeeko ku pulezidenti waffe Bobi. Bobi bamuyita mu kifo n'atuula n'alaba ekigenda mu maaso, kamera ne zimunoonya zokka, namala ne bamuyita ajja abeeko kyayogera eri eggwanga, n'avaayo n'ayogera n'amaani adda wantu n'atirika. Naye ba big TikTok abali mu Uganda bannange, buli omu kasimu video video video, temwewummuzaako. Ono ava ku stage, ono addako, ono kino, ono kino. Bannange mwabadde awo aganaga, mulaze obuziina bwabwe, mulaze engatto ezaayulika, mulaze obunaku bwammwe, mulaze obuwero. Mwewummuzeeko, mwalinoonya ekintu kya munnamu. Naye abantu mulwawo okutegeera. Nali mmanyi oba wakulira mu mbeera embi, ng'olya bubi, ng'osula bubi, ng'ogenda mu toyi z'olukalo, oba olowooza nnyo ekiba kiddako. Naye ate onneewuunyisiza nti tolowooza kiddako, kuba nabadde nkugamba nti show oyo teyabadde mbi, kuba gwe mulimu gwo gwabadde gusoose. Oli mukazi munaku, oli ŋŋaŋanze, ekifo kyabadde kya bwereere. Kale teyaliba teri mbi, naye banno baagise bwe wayise bonna babadde ayagala yajja ku stage. Tunuulira cumi simya cumi eyasinza n'okono n'omukono nyoka nyoka ali awo awemula oba owulira ayambadde bubi, ebigoye ekibuto kiri wabweru, asanga yajja ku stage. Ono yakwata omuzindaalo, byabadde awo aganaga. Kyenabadde ngezako okugamba nga gwe omuntu obadde na buki na buzibu, naye message nagyanadde ntegeeza yabadde endala. Wagenze kuwunga simanyi omuwala mukadde ayiika endusu gundi. Netegereza bulungi, gwe yakulira myala gyebwayise wali eri olusu lwayo luvaamu ne toyi z'olukale nange amalusu. Ki ekiyinza okulemesa okulya emmere ne lulya olusu? Wakulira mu rooms bbiri, nze ennyumba gye nakuliramu.